twaliseza lya Busujju makjingo kabirengo okubiri atuzizza omwami w'omuluka gwa saba wali kitongo mu gombola ya saba wali butatujja sentongo abdala okutandika okuweereza mu butongole. Kasujju asinzidde ku mukolo guno n'agugombola abantu abeesomye okusaanyaawo n'okwesenza mu bifo by'Obwakabaka okuli n'ebitawuluzi ekizingamya empeereza y'emirimu. Ekitawuluzi batawulira ensonga. Eky'omutawaana tebitawuluzi byaffe bingi byagabanibwa n'ebitwalibwa ne bigwawo. Katwakifuula ebibanja byabwe ate nga tebakyasobola kuvaawo. Kati ne twesanga amaka g'omuwami wa Kabaka gagenda okufuuka ekitawuluzi. Omwami wa Kabaka ow'omuluka atuuziddwa Sentongo Abdala n'omumyuka we Kinene Muzamiru beeyamye okuweereza Kabaka awatali kumutiirira. Nja kuba muwulize eri Ssaabasajja Kabaka era nja kugondera ebiragiro bye. Nja kuba muwulize eri Katikkiro wa Buganda, Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu, Owessaza Naba mu ngeri y'emu n'omwami wa Kabaka w'omuluka gwa Ssaabagabo Kiwawu ogusangibwa mu ggombola y'e Malangala, Mukasa Sulaiman n'omumyuka we Ssebandeke Joseph nabo batuuziddwa. Eno Kasujju alaze obwennyamivu ku bavubuka ba ngalo 8 abasusse ensangi zino abatayagala kkola wabula ne beemalira mu bintu ebitabazimba. Kungi miaka nga nyingi ejovulamu ejovuka wabida kimaze mwatisa nawe nako simu nako kano kutema kanga yukuchi mwatisa nara nake afurumia simbi akabo wabu afurumia ki simbi mwatisa nako pefika mbogi nyingi nyingi nare manake yeye nilio hunde nila uweza honi nilio uchi kwanza ukumpa ni kilevi kwevi nyingi pese kine kene nono ukuda uisuma na ujewa wagi elezi mwatisa kisisuma kwa songe iyo kutari ya kutne kwa angi kawuna wafubuka WhatsApp na zomu mzuwuji kukundu kukene ulembe zanga nyo songa za saba satja bera mwerufu uwelela nyo songa sema songe tano kuwanga zizinga byonna okolo utawera obunyikivu obuyiya mbera zonna because se uwelela songa sema songe tano ukulembe zibu ya kwangu ira. Doreen Nakajiri ne John Bagenda, BBS Telefina, Jotobadde. Sebo, era. Bwetu yongirayo, abakulira amasomero mu ggwanga basabye abazadde okwegendereza amasomero gye batwala abaana baabwe.